Essuula ey'omusanvu. Era lino ly'etteeka ery'ekiweebwayo olw'omusango ky'ekitukuvu ennyo. Mu kifo mwe battira ekiweebwayo ekyokebwa mwe banattiranga ekiweebwayo olw'omusango, n'omusaayi gwakyo anaagumansiranga ku kyoto enjuuyi zonna, era anaawangayo ku kyo amasavu gaakyo gonna, omukira ogwa ssava n'amasavu agali ku byenda, n'ensigo zombi n'amasavu agaziriko, agaliraana n'ekiwato n'ekisenge ekiri ku kibumba, awamu n'ensigo anaabijjangako. Awo kabona anaabyokeranga ku kyoto okuba ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama, kye kiweebwayo olw'omusango. Buli musajja ku bakabona anaakiryangako, kinaaliirwanga mu kifo ekitukuvu ky'ekitukuvu ennyo. Ng'ekiweebwayo olw'ekibi bwe kiri, n'ekiweebwayo olw'omusango bwe kiri bwe kiti. Etteeka lyabyo limu. Kabona anaakitangirizanga y'anaabanga nakyo. Era kabona awaayo ekiweebwayo ekyokebwa eky'omuntu yenna, kabona oyo y'aneetwaliranga eddiba ery'ekiweebwayo ekyokebwa ky'awaddeyo. Era buli ekiweebwayo eky'obutta ekyokerwa mu kabiga, ne byonna ebirongoosebwa mu kikalango ne ku kikalango eky'omu kabiga binaabanga bya kabona abiwaayo. Era buli ekiweebwayo eky'obutta ekitabulwamu amafuta oba kikalu, abaana ba Alooni bonna banaabanga nakyo, buli muntu okwenkana ne munne. Era lino ly'etteeka erya ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe omuntu by'anaawangayo eri Mukama, obanga agiwaayo olw'okwebaza, kale anaaweerangayo wamu ne ssaddaaka ey'okwebaza emigaati egitazimbulukuswa egitabuddwamu amafuta, n'egy'empebera egitazimbulukuswa egisiigiddwako amafuta, n'emigaati egitabuddwamu amafuta egy'obutta obulungi obunyikidde. Awamu n'emigaati egitazimbulukuswa bw'anaawangayo kyawaayo wamu ne ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe olw'okwebaza. Era ku yo anaawangayo gumu ku buli kitone okuba ekiweebwayo ekisitulibwa eri Mukama. Gunaabanga gwa kabona oyo amansira omusaayi ogw'ebiweebwayo olw'emirembe. Era ennyama eya ssaddaaka y'ebyo byawaayo olw'emirembe olw'okwebaza eneeriibwanga ku lunaku lwagiweerako, tafiisangako okutuusa enkya. Naye obanga ssaddaaka gyawaayo bweyamo oba gyawaayo ku wuwe, eneeriibwanga ku lunaku lwaweerako ssaddaaka ye, n'enkya ekinaafikkangako kinaaliibwanga. Naye ekinaafikkanga ku nnyama eya ssaddaaka ku lunaku olwokusatu kinaayokebwanga n'omuliro. Era obanga ennyama yonna eya ssaddaaka y'ebyo byawaayo olw'emirembe eneeriibwanga ku lunaku olwokusatu, tekkirizibwenga, so tembalirwenga oyo agiwaayo, eneebanga ya muzizo, n'omwoyo ogunaagiryangako gunaabangako obubi bwe. Era ennyama ekoma ku kintu kyonna ekitali kirongoofu teriibwanga, eneeyokebwanga n'omuliro. N'ennyama eyo buli mulongoofu anaagiryangako, naye omwoyo ogunaalyanga ku nnyama eya ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe, Mukama ye nannyini byo, ng'aliko obutali bulongoofu bwe, omwoyo ogwo gunaazikirizibwanga mu bantu be. Era omuntu yenna bw'anaakomanga ku kintu ekitali kirongoofu, obutali bulongoofu bw'omuntu oba ensolo eteri nnongoofu oba ekyomuzizo kyonna ekitali kirongoofu, n'alya ku nnyama eya ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe, Mukama ye nannyini byo, omwoyo ogwo gunaazikirizibwanga mu bantu be. Mukama n'agamba Musa nti, gamba abaana ba Isirayiri nti, temulyanga ku masavu ag'ente newaakubadde ag'endiga newaakubadde ag'embuzi. N'amasavu g'eyeefa yokka n'amasavu g'eyeetaagulwa ensolo ganaabanga ga mirimu mirala gyonna, naye okulya temugalyangako n'akatono. Kubanga buli alya ku masavu g'ensolo abantu gye bawaayo okuba ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama, omwoyo ogwo ogunaagalyangako gunaazikirizibwanga mu bantu be. So temulyanga ku musaayi ogw'engeri yonna, bwe guba ogw'ennyonyi newaakubadde ogw'ensolo mu nnyumba zammwe zonna. Buli muntu yenna anaalyanga ku musaayi gwonna, omwoyo ogwo gunaazikirizibwanga mu bantu be. Mukama n'agamba Musa nti, gamba abaana ba Isirayiri nti, awaayo ssaddaaka y'ebyo byawaayo olw'emirembe eri Mukama, anaaleetanga ekitone kye eri Mukama, ssaddaaka y'ebyo byawaayo olw'emirembe. Engalo ze yennyini zinaaleetanga ebiweebwayo ebya Mukama ebikolebwa n'omuliro, amasavu n'ekifuba anaabireetanga. Ekifuba kiwuubibwewuubibwenga okuba ekiweebwayo ekiwuubibwa mu maaso ga Mukama.
era kabona anaayokeranga amasavu ku kyoto, naye ekifuba kinaabanga kya Alooni n'abaana be. N'ekisambi ekya ddyo munaakiwanga kabona okuba ekiweebwayo ekisitulibwa ku ssaddaaka z'ebyo bye muwaayo olw'emirembe. Oyo ku baana ba Alooni awaayo omusaayi gw'ebiweebwayo olw'emirembe n'amasavu y'anaabanga n'ekisambi ekya ddyo okuba omugabo gwe, kubanga ekifuba ekiwuubibwawuubibwa n'ekisambi ekisitulibwa byenziye ku baana ba Isirayiri ku ssaddaaka z'ebyo bye bawaayo olw'emirembe, n'embiwa Alooni kabona n'abaana be okuba ebbanja emirembe gyonna eri abaana ba Isirayiri. Ogwo gwe mugabo ogw'okufukibwako amafuta ogwa Alooni, n'omugabo ogw'okufukibwako amafuta ogw'abaana be oguggyibwa ku biweebwayo ebya Mukama ebikolebwa n'omuliro, ku lunaku lwe yabaleeterako okuweereza Mukama mu bwakabona, Mukama gwe yalagiranga okubawanga abaana ba Isirayiri ku lunaku lwe yabafukirako amafuta. Linaabanga bbanja ennaku zonna mu mirembe gyabwe gyonna. Eryo ly'etteeka ery'ekiweebwayo ekyokebwa, ery'ekiweebwayo eky'obutta, n'ery'ekiweebwayo eky'ekibi, n'ery'ekiweebwayo olw'omusango, n'ery'okwawula, n'erya ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe, Mukama lye yalagira Musa ku lusozi Sinaayi ku lunaku kwe yalagirira abaana ba Isirayiri okuwangayo ebitone byabwe eri Mukama mu ddungu lya Sinaayi.